Kakati olwo
batandika musiko oyo okugamba nti tusome ebiseera bana abaana abo bagamba tusome okwewaliriza okusoma ule yavangako namala senior 6 nayo neyongerayo oyo yabanga kumpi alinganga asusse mukono kati awo yagendanga mu byokusoma omuwuliza omukyalirako omusome omuhostero basoma muniversity awo gaccess yabebekulu n'abalala okumufuna abalala bwe bamulabidde ne balaba wano olwava ne baba tetulina ekitone kino olwo bamulaba olwagenze ku university kati bakuba oluyimba lwolwo ne bebekulu lwe yasookerako olufuko olw'amaanyi otudde mu ddiiro lyo omulaba ku tv yakuweereza ka meseji tesakisuubira kubanga ngenye nabagamba nti nga nkibakubiriza nyo tekugenda mu music banansonyiwa kakati era kukinondooza abazadde tumaze kizuula kakati nayagala nnyo abaana bo basome okusoma nga tebanna bakuyingirira nnyo music era nebawaliriza era n'asoma kakati oluyimba olwo omukulu abagamba nti yagala banyina bajje bakole okuyimba mugaana era ngezaako okumusiyiza kati babeereyo mu kisenge ku laputoopusi zaabwe baziraba mpuliriza pule bwe baliko bagaye ningiza ng'omuzadde gati abaana bano bali kuki ndaba ku laputoopu kaabwe ndaba musooke muleke ndaba eki gye mulaba tula nti nga ndaba abawala bali mu kubaakinga ne bannaabwe amagaga kati kiki kino nensooka nensikamu nga nti saabagamba nti mmale okusoma ebikino emutandise okuyingira taadadi tusonyiwe kubanga kino twali tukikoze nga tunyumirwa era twayamba buyambi twayagala kuyamba mukulu amalirize embeera konze nabagamba ddamu ettaka kusoma kumaliriza kusoma nensooka nensikamu katono era kuba muzadde bwanaakambuwala nti twandibadde musooka kusoma mukama atuyamba abaana bawuliriza olwo bali bakyasoma ennyimba ezisooka abamu bakyali musekero wansi mukama atubeera bamaliriza n'omukulu awuliriza abaana abo ne bamaliriza kakati era okugenda ku univasite ngenda bona omanyi okuyimba kubawalula n'abalala abaaliko nga baagadde okumwegattako olwokosi zaabwe zaali za kikuku nga tezibakkiriza era nga bagaa nti abasawo tekuja kukkiriziba okukwataganyaeno ate nakuyimba banne ne basigala kati ye ne mugaa nti munengamuge mwogenze mu kuyimba kakati yitamu naye bano sooku baleke bano bawo bamalirize okusoma kati ngenda kuzza ku relationship za rema wasooka kumanya kenzo bamukwanjulirako mukugambako oba waliwo emabegakaawo obuvuga bwe walabanga ku kyalo kajja kasooberera abaana abo nabeewuunya nnyo okukula kwabwe basinga nnyo kubeera na mikwano gyabalenzi mikwano nga balina nnyo mikwano egyabalenzi ngamba abaana bano embeera zaabwe zizitya mukukula okwaffe kolenga tetukkiriza nnyo mwana muwala kumutangira nnyo okusuka asosietinga n'abalenzi era nabaganira ddala tusaagala nnyo mwana mulenzi yekweka kukikomera oba kugamba bonna mujje waka kyoyagala kikolere wano mu maaso awo era baayitangawo oyagala ntinyagala kundi yagala ntinyagala rwema yagala kundi ng'ayitawo n'amulaba butereevu era ne banyumya nga wendi obanga tuli awo obanga baline bannaabwabwebeerawo oti si bwe kiti wembanga wendi nga tekyetagisa kwekomoma omuntu ali straightforward bwe bakulanga womukwano omulungi mu buli mbeera era nga tayinza kukweka mbeera era ffe batukuza batugamba nti oyogera obwama omanya nti awo kikyaoyogera straightforward omanya nti akati awo kati muzeeyi kyenjagala okubuuza ensonga za ono omukulu gwe bagoba nalyokaddewo gwozimanya ddi nazimanya nga banne bazoogeddeko tibuno bazinyanyidde nga yetandabana kumpi kuzimbulira nti yafuna omukwano nemanya nti yafuna omukwano omukwano gwe yafuna saasooka nze ng'omuzadde kusooka kukuwagirirawo kusooka nengutunulira namulabako nemuzambulidde kino kino naye nanjiriza nti kituufu taata tye naye bwekitobeki neŋŋamba nti osazeewo omwana wange nti nsazeewo muline nimbeerako okwefunya mukwefunya ng'omuzadde nali ng'engeri gyemunakirabamuatitudi ndala nga tokitegeera njogereddewo okusooka nti embeera ey'okuyimba nze nga taata waabwe newankubadde nga music yali ajjudde awaka naye nga njagala nnyo okusoosobaza okusoma omwana asome kati nga bwe ndaba omuntu yenena atidde omwana wange mu kkubo ebintu by'okusoma nga muli mpulira kumpi abanga atidde nze future
akati bwenalaba omuntu afaana bwato nga tomwana ono nalinjagala nnyo eyongereyo ate atandise relationship ezifaana bwe ziti ate n'abantu abafaana bwe bati benandisuubidde nti bayinza obutamuganya nnyo okweyongerayo mu maaso nayinza saagala kukiwagira naye banne ne bazenda bali ne baga nti taata waliosuubira ate muwalawo teyandifunye muntu amubesabesa mu mwezi nemuga nti byandifunye naye mu mbeera endala ate omuntu omulala tajja kuwagira mbeera emujja kumulamwa nti naye kakati ate anaafuna gw'aba alina gw'asiimye amusiime nensijja nga nkikkiriza mpola mpola agenda mumanyi omuzadde bw'alaba ekibaddewo amala nakkiriza oluvannyuma nembaleka ne bagenda mu maaso kumba ayolekera omumuleka mu nnyumba ebyokumuleka mu nnyumba byalingangawo mu mbeera gera abaana abaana bange nga bekuga nti baabeeranga open yo kyendiza abaana bange abawala bali very open kati wakimanyi akeera buli mbeera gye baba batuuseeko akubuulira nti taata nno waliwo embeera bweti taata nno waliwo embeera bweti ti o waliwo embeera bweti ti naye mwana wange bulijjo nabakuutiranga nti wootalabanga future yo wootawuliranga mirembe ebintu by'obukwano n'ebintu by'obufumbo yo life time commitment yoyinza okubeera nayo ebbanga lyonna owulidde obulamu bwe bubeera nga tebujja kuba busanyufu ebbanga lyonna lyonna mwana wange oli wa ddembe okunoonya engeri gy'onoobeeramu mu bulamu obweyagaza yatunula era n'amwenyamu okwongeramu bagwanyire banne ndowooza nga naatutte ebirowoozo nebazanye abaana abo ebiseera ebisinga oluusi ne baba befuula nga abatawulidde ogenda okwesanga ng'oluvannyuma bazibu kye wali obaganda kakati bwe ndaba ebiriwo ono omukoyo mumanyi wali omulabyeko mwali mutuddeko ne mwogera omuko namulyako buulizi kati mumuwulirako era bannene bamuwulagala ti waliwo nno bwekita embeera bwetuli bwetutyo bawe eri ti nabagamba njagala right future erira nga erimu essuubi kubanga erimu ekitangaala byaddirira baga nti mubeere siriyasi kuluno era mubeere nga mutegeka embeera eneyo tuteeka mu mbeera kati gye mulabako kakati wano abaana bampuliriza kye bampuliriza nebyendaba kakati ndabyadada nga tebanjiye ndabyadada nga makungula tugenda mu masala kati ntanda bigambo ki byewanjagadde okuwa muwalawo abantu nga balaba ku tv kuba tukimayika naye alina waali wali olaba kali akasenge waali waali watulabira wano musuulayo obugambo kamu bubiri nga daddi naye tokaaba abazadde mumanyiyo okaaba nga omwana bamutwala kale liyinza okuba essanyu ejjereere nze ku lwange nga bwe ndaba ewange essuubi ssuubi lyereere era ewange ndaba nga omwana wange ayingiridde omukusago gwenyiringiri gwe nali mmanyi nti gwaleteka okubeeramu nze ku lwange nga bwe kunyumiriza okuva okulubereberye ku luno bwe bambuulira era bwe nalaba nembeera nga nembulesiti ku lulungi lino nembeera eriwo nemmanya nti omwana wange fainali atuuse kitwagala era mwagaliza ekiseera ekirungi birungi bisa kubanga abazadde bwe tumala okukikoonamu tumanya nti n'ebirala bijja kutambula tuwulidde kusooka nti bwe tuba nga tetuli basanyufu n'ebirala biyinza obutatambula naye ku luno bwe tumala nga tukoonyemu ne tugamba nti ndi musanyufu nendaga n'akamwenyumwenyu mu mbeera nga nti atokaaba tewasiyinza kukaaba lwasonga kuba kye twali tusuubira teri muzadde atandituuse ku mbeera eno ate yandibadde anakuwala nze ndabya ddala nga suubira ereerero omwana wange tweyanzanyo ssebo oyo taata wa Rema Namakula omugo